إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليمًا كثيرًا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أحبتي في الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. matenda malungi ga Allah subhanahu wa ta'ala eyatutonda n'atussa ku mwaliriro guno duniya nga ine ekigendero lwaki yatutonda Allah subhanahu wa ta'ala. ekyomukisa omulungi yakitubuulira lwaki yatussa ku nsi: wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. okubaawo okwo ku nsi ekigendo ekisinga okuba ekikulu ennyo kutegeera Allah na kusinza Allah subhanahu wa ta'ala. yensonga lwaki tuli wano. oluvannyuma lw'okumutendereza Allah subhanahu wa ta'ala, tuzizzaako okusalira ekitiibwa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, eyakola buli kyonna ekisoboka okulaba nga tutuusaako eddiini eno Busiraamu. buli kyonna ekyali kisoboka mu bulamu bwe yakikola okulaba nga atuusa obubaka bwa Allah subhanahu wa ta'ala mu bantu, era obuvunaanyizibwa obwo yabutuukiriza bulungi. n'atuuka n'okubuuza basahaba b'ebitiibwa: hal ballagt, baganda bange ntuusizza obubaka? mbutuusizza? ekigambo ekyo yakibabuuza ng'amaliriza okukola emikolo gya hijja. oluvannyuma lwa Allah mutegeeza nti alyawma akmaltu lakum dinakum, eddiini yammwe ejjudde era mbasiimidde eddiini Busiraamu nga yeddiini mwemulina okuwangaalira. Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abaako ebibuuzo bye yabuuza Basiraamu: hal ballagt, Basiraamu ntuusizza? mumpaako obujulizi? qaalu na'am kad ballagt. ekituufu kiri nti otutuusizzaako buli kintu kyonna. naga nti Allahumma shahad, aye Allah bamujulizi, bampaddeko obujulizi nti obubaka mbutuusizza. nabwe kityo baganda bange abakkiriza, okutambuza eddiini eno y'Obusiraamu, okugibunyisa mu bantu, buvunaanyizibwa bwani? ekibuuzo ekyebuuzibwa nti okusaasaanya eddiini eno gyongerayo n'abalijja bagisangewo, buvunaanyizibwa bwani? ekibuuzo ekyo
okwanukula mu bufunze okutambuza eddiini ya Allah okugyongerayo buvunaanyizibwa bwa buli musiraamu. Toteekeddwa kuva mu bulamu buno bwansi okujjako ng'olina ettaffaali ly'otadde ku busiraamu, ng'olina ky'oyongedde ku busiraamu okubanga bugenda mu maaso. Kijja kuba kibi nnyo ku lunaku lwa qiyama ng'otuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga toyina kiwayongera ku ddiini yo. Bwe tutunuulira ebyafaayo Allah subhanahu wa ta'ala byatunyumiza mu Qur'an, yatulaga Allah subhanahu wa ta'ala nti hatta n'ebisolo n'ebinyonyi byatwala okubanga okutuusa eddiini eno ya Allah mu bantu buvunaanyizibwa bwabyo. Allah subhanahu wa ta'ala tutegeeza ku omu ku bannabbi be Sulaimaani alayhi salam. Nabbi Sulaimaani alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala yali yamuwa obuyinza n'amaanyi okusobola okubanga awuliziganya na buli kitonde kyonna Allah kye yassa mu nsi, ng'asobola okuwuliziganya nakyo n'ayogera nakyo. Obuyinza Allah subhanahu wa ta'ala yabumuwa, ate nga Sulaimaani yasaba Allah subhanahu wa ta'ala n'amugamba nti wahabu li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Jagala Allah mpa obufuzi n'obukulembeze nga teriyo alibufuna luvannyuma lwange. Nabbi Sulaimaani alayhi salam biwanvu ebibye, naye Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza olunaku lumu mu nnaku Sulaimaani alayhi salam agenda okutunulatunula mu bitonde byali akulembera, agenda okulaba nga waliwo kyatalaba kubimu ku bitonde. Kyali kinyonyi, n'abuuza abaaliwo nti maaliya la ara alhudhuda am kana min alghaibin. Ekinyonyi hudhudu nga sikiraba, kyagadde kwebulankanya, lwaki sikiraba mu magye ge nteekeddwa okulaba? lawu'adhibannahu adhaban shadida, ngenda kibonereza ebibonerezo nga byamaanyi nnyo, aw la adhbahanna, oba kisala. Allah tugamba nti famakatha ghaira ba'id, waayita akaseera kaali katono nnyo abaali awo nga kituuse. Ne kimugamba nti owange gwe nabbi wa Allah subhanahu wa ta'ala Sulaiman, ahattu bima lam tuhitu bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqin. Nina irimu gy'otalina, muyirimu gye nfunye olwaleero bwe mbadde ntambula eyo. Mbadde ku kyalo bakiyita Saba. Mu bimu ku bintu ebinneewunyisiza bwe mbadde ku kitundu ekyo, inni wajadtu mura'atan tamliku. Min ajaib, ku byewuunyisa nsanze ekyalo kyonna kikulemberwa mukyala. Eyo nno ensonga yandibadde awo. Naye wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min dunillah. Ekyewuunyisa omukyalo oyo tugenza omumusinkana wamu n'abantu be nga yasjuduuna lishamsi min dunillah. Wallahi bonna bavunnamira njuba, bagatta ku Allah tabaraka wa ta'ala. Alla yasjudu lillah, tebayinaamu kuba nakafumiintiriza konna okubanga bavunnamira Allah. Ekinyonyi kyategeera Allah subhanahu wa ta'ala, naye kizze n'amawulire gano okutegeeza Sulaiman nti owange situkiramu, waliwo ekyalo ekyetaaga okuyamba. Abatuuze baayo bashiriku, bagatta ku Allah, basinze ebitali Allah subhanahu wa ta'ala. Sulaimaani yasitukiramu, bw'asitukiramu n'agamba nti nga bw'ompadde amawulire, sananzur asadaqta am kunta min alkadhibin, tujja kakasa oli mulimba oba oyogera mazima. Ku ssaawa eyo n'atumirawo ejje. Sulaimaani alayhi salam n'awandika ebbaluwa, n'agamba twala ebbaluwa eno ogituuse ku kyalo ekyo tulabe kye kinaddirira.
kisa mpanvu yatwala ebbaluwa bikimala okutwala ebbaluwa etuuka mu mikono gy'omukyalo oyo. Sulaiman alayhi salam abuuza mu jjeerye nti ayyukum ya'tini bi'arshiha, ani asobola okundeetera arushi y'omukyalo namulondo y'omukyalo oyo nga tannatuuka mu maaso gange. Ifritu min aljinni nega nti ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, unaaba tonnasitukawo nga nagituusizza dda ndagira. Waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, ate waliwo omukugu ennyo naga nti nze ngenda gituusa wano qabla an yartadda ilayka tarfuk, lutemya lwaliiso ngenda kuba ngituusizza. Qala subhanallah, yeewuunya n'atendereza Allah subhanahu wa ta'ala naga bino byonna byengera Allah biwanze Sulaiman. Kyetwagaddemu nti Sulaiman alayhi salam bw'amala okufuna amawulire g'omukyalo oyo n'atumayo be yatumayo. Omukyala atuuza olukiiko lw'abantu be yali akulembera, ababuuza bannange nfunye ebbaluwa, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi rrahmani rrahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Sulaiman ebbaluwa yali nfunda nnyo nga mutegeezezza mbeetaaga wano mu maaso gange, saagala kwekuluntaza, mbaagala wano nga musiramuse. Omukyala abuuza ku bantu be bamugaa nti ffe tulina amaanyi tusobola okugenda ne tukuba Sulaiman ono ne tumugjawo. Omukyala yali mugezi nabagaa nedda okulwana si kye kimala. inna almuluka idha dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun. Olutalo buli oluyingira mu kitundu lwonoona. Tugende twesiganye ne Sulaiman, tugende tulabe ki kyatugamba. Omukyala bwe yatuuka mu maka ga Sulaiman alayhi salam, yayingira olubiri lwa Sulaiman. Bwe yatuuka mu lubiri lwa Sulaiman ayagala okuluyingira, agenda okutuuka mu lubiri nga lwewuunyisa. Lwonna wansi ndabirwamu, wansi mazzi ge gakolokota. Era bwe yayingira mu lubiri, wakashafat an saqaiha, n'asitula engoye ze waggulu ng'atambula nga nedda, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Totya, gano si mazzi, otambulira kundabirwamu. Omukyala bwe yatuuka n'atunuulira Sulaiman alayhi salam, ekigambo kye yafulumya agamba nti aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Nsiramusi, nzikiriza Allah. N'atoola shahada n'asiramuka. Lwaki asiramuse era ani yali ensonga y'okusiramuka kw'omukyalo oyo? Tudde tutunuulire wa gye tuvudde. Okusiramuka kw'omukyala gaali maanyi ga kinyonyi. Ekinyonyi bwe kiba nga kirina ettafaalire ekyassa ku ddiini, gw'omuntu Allah gwe yawa okutegeera amagezi, lwaki tetukozesa amagezi Allah subhanahu wa ta'ala ge yatuwa, naffe ne tusobola okubanga tulina kye twongera ku ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amanyi ba tafsiri batunnyonnyola nti ekinyonyi bwe kyali kyogera kyagamba Sulaiman alayhi salam, alla yasjudu lillahi alladhi yukhriju al-khaba'a fi as-samawati wal ard. Lwaki tebavunnamira Allah afulumye empeke wansi ebadde yeekwese? Kubanga kiko kyali kifuna riziki, kyategeera omugabirizi waakyo akigabirira, nawa riziki yaakyo gye kiva ne kiba nga kyatendereza Allah subhanahu wa ta'ala. Baganda bange abakkiriza, ku mulembe gwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njagala kulaga nti hatta alhayawanat, n'ebisolo byennyini byatwalanga obuvunaanyizibwa eri eddiini y'Obusiraamu. Naawe kikkakatako okutwala obuvunaanyizibwa eri eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Omu ku basajja yali Muyahudi, kana yar'a ghanam, yali alunda embuzi eyo ku ttale. Fa'ada alayhi dhi'b, omusege ne gujja ne gumuggyako embuzi emu ne gugitwala n'agugoba. Bwagugoba ne gudduka n'embuzi n'agugoba paka lwe yagusuuza embuzi.
ne gutuula ne gumugamba nti ittaqillah. Omusege gwogera gugamba ittaqillah, tya Allah, lwaki onnemesa riziki Allah gyampadde. Omuluzi nagamba subhanallah, kyamwewuunyisa nnyo, naga dhi'ibun yatakallam kalamul ins, omusege gwogera ebigambo by'abantu. Nagamba wewuunyanze nga wa fil madina rajulun yukhbiru bima kana wa bima sayakun. Wewuunyanze gendako Madina, waliwo omusajja ayogera ebyaliwo n'ebigenda okubaawo. Gumulagirira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, genda oyige ku musajja oyo eddiini. Yaguba embuzi ze n'agenda mu kibuga Madina. Bwe yatuuka mu kibuga Madina n'abaako yazissa, n'agenda asisinkana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amunyumiza nti owange Muhammad, olwaleero byensanze byewuunyisa. Kiswa n'aginyumiza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga bwe bibadde. Nabbi yayita basahaba bonna naga mukuŋŋaane, naga abanyumize, n'abanyumiza ekibaddewo. Nabbi naga nti amma ana wa Abubakari fa uminu bidhalik, nze na Abubakari ate ffe tukikkiriza nnyo nti ensolo esobola okwogera. N'agamba sallallahu alaihi wasallam, enkomerero tegenda kuyimirirawo okutuusa nga ensolo zitandise okwogera n'abantu. Ensolo ezo zemulaba ng'enkambwe ng'eyogera naawe. N'agamba nti okutuusa era ng'akaguwa k'engatto oyo kakubuulira onyumya nako, n'ekisambi kyo nga kikunnyonnyola ekiri eka. Ebigambo bya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti la taqumu saa, enkomere tejja kubaawo okutuusa nga ebisolo mwogera nabyo, okutuusa nga akaguwa k'engatto oyogera nako, n'ekisambi nga kikubuulira ekiri eka ewuwo. Subhanallah, ebigambo ebyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam abantu be yabyogereramu nga biyinza okuba ebizibu, obbikakasa n'obbikkiriza. Naye ate ku mulembe Allah kwatutadde, ku mulembe kwe tuwangaalira, kyangu nnyo olwaleero okumanya ebiri awaka nga oli ku mulimu gy'oli. Na wonna w'oli osobola okukimanya. Ebikulaga nti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yali mubaka wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa, ebigambo byayogeranga wallahi tiyabijjanga kwagala kwe. In huwa illa wahyun yuha, bwabanga bubaka ovudde eri Allah subhanahu wa ta'ala. Nebyokulabirako ebirala bingi nnyo ebikulaga nti obuvunaanyizibwa bw'okusaasaanya obusiraamu buvunaanyizibwa bwa buli musiraamu. Buli wooli wonna kakasa nti olina ky'otadde kukulaakulana kw'obusiraamu, kukwongera obusiraamu mu maaso. Tofuukanga ekizibu, tofuukanga omuntu alemesa enkulaakulana y'obusiraamu. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، baganda bange abakkiriza, bwe tuddayo okwemabega ne tutunuulira ebyafaayo by'abasahaba ba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buli omu yakolanga ekisoboka okulaba nga ayina kyayongera ku ddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ba Abubakari teri kyabasitula mu madaala, ba Umaru teri kyabasitula mu madaala, abo bonna teri kyabasitula mu madaala okubanga Allah atuuka okugamba nti radiyallahu anhu. Webuuze lwaki Allah yabasiima? Balina kye baakola. Olwaleero ku mulembe kwe tuwangaalira naawe osobola okukola. Ate gwe Allah akugondereza nnyo.
kiyinza okuba nga kigambo kimu okiyisiriza na ku ssimu yo, bakuweereza yirimu nga yitira ku ssimu yo, n'ogamba nange kanjongereyo bannange baganyulwe. Wallahi abadde tasaala n'asaala olw'okubanga omuweereza ka vidiyo akalimu taalimu, akalimu okusomesa. Olwaliro amakubo g'okusaasanya daawa mangi nnyo, nga bwe mulaba nti amakubo g'obwononefu nago mangi. Amakubo ago ageeyambisibwa mu kwonoona n'okukola obwononefu mu nsi, ate ffe tugeeyambise mu kulaba nga tusaasanya eddiini ya Allah. Olwali tulina zi Facebook ziriko ebintu bingi nnyo, n'obusiraamu kwebuli. Singa simaanyi g'abasiraamu ge mussaamu okulaba nga nammwe mussaayo ebyammwe mu ddiini ya Allah, kubanga Facebook teyinaako kkomo wonna eyingira. Olwaleero nga bwe mulaba zi TikTok kwe tuwangaalira abasinga obungi, kuba mu makubo agakuyamba okusaasanya eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusaasaanyirizaako ki baganda bange abalungi? Biki bye tussaako bisiimye Allah, oba tussaako bye tugenda okusanga mu maaso ga Allah nga bizibu byereere? Liyahmilu awzaarahum kaamila, nga tugenda kwetikka misango myereere yawma alqiyama. Wa min awzaari alladhina yudhillunahum, ne weetikka n'emisango by'abo abantu b'oba obuzizza. Bane tweyambise emitimbagano gino egy'amasimu gaffe, tukozese amasimu gaffe mu bulungi, nga buli kyonna ky'oba oweerezza wallahi kikuyamba. N'abo boolaba abayambisa emikutu nga gino okusaasaanya obusiraamu, wallahi yeetaaga kuyamba. Abantu bangi nnyo Allah subhanahu wa ta'ala ng'ayisirizza ku irimu baseeka gye bayisa ku mitimbagano. Allah tabaraka wa ta'ala n'abazza eri eddiini, ne baluŋŋama ne basaala. Yatugamba Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullah, yagamba nti ya ayuha nnaas, yali akoola basiraamu, n'agamba nti zaahimu ahla al-batil, bw'olabanga wali obwononefu, mwe abali ku kituufu mulwane nnyo okulaba nga wali obwononefu mwe mujjuzaawo birungi. Baweereza obwononefu, gezaawo kulaba nga oyongerawo ebirungi, oyitirize ebirungi ebyo, kubanga ekigambo ky'oweereza n'ekigambo ekiba kifuniddwa kizibu nnyo kubanga kisobola okutambula nga teri akiganyuddwamu. Nabo ekyo baganda bange abalungi, yagamba Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu, yagamba baganda bange abalungi abasiraamu, kigambo kyali kya Umar radiyallahu ta'ala anhu, yagamba nti bw'obanga oyagala okuba mu umma ya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fahaqqiqu sharutullahi fiha, tuukirizanga akakwakulizo Allah ke yassaawo akakuyingiza mu umma ya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Akakwakuliza ke kaliwa kuntum khayra umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ekikufuula okubanga oli mu umma ya Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ate oli mu kibinja ekisinga okuba ekirungi, kwe kubanga oli omu ku bantu abajjumbira okulagira bannammwe okukola obulungi, abaziyiza bannammwe okukola ebikyamu. Buli lwolagira munno ng'omulabye ng'ali ku nsobi, n'omugamba musiraamu nti Allah ekyo kite, n'okimuggyako, oba oli mu bantu ba umma ya Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Munno omulagidde tasaala, n'omugamba jja tugende tusaale, n'omukwata ku mukono ne mujja mu muzikiti okusaala, fa anta min ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Taymiyyah rahimahullah yayogera ekigambo ekigamba nti aslu hadha ad-din
al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Ekikolo ky'eddiini y'Obusiraamu kitambulira ku bintu bibiri: amru bil ma'ruf, kulagira kukola bulungi, wa nahyun 'anil munkar, kuziyiza abantu kukola bikyamu. N'agamba nti wa aslul ma'ruf, ate ma'ruf, ekikolo kya ma'ruf asinga okuba omubbeeyi ennyo, tawhidullahi azza wa jalla, kulagira abantu kwawula Allah. Wa aslul munkar ashirku billah, munkaru akyasinga mu byonna, ekikyamu ekyasinga mu byonna, kugatta ku Allah tabaraka wa taala. Njagala nkomekereza ebigambo byange n'omusajja Allah gwatunyumizaako mu Qur'an mu suratu Yasin. Teyali mumanyi nnyo omusajja ono, teyali mumanyi, teyali muyivu, naye Allah yamuwa hidaya. Yawulira nti eriyo ababaka mu babaka ba Allah bakoola abantu okudda eri Allah, naye babayigganya, babalwanyisa. Naava gye yava, omulimu gwe kaana rajulan najjar, yali mubazzi, naye Allah yamunyumyako mu Qur'an natuga nti wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a, yava eri ku bbali w'ekibuga yajja adduka. Qala ya qawmi ittabi'u almursalin, banaye mugoberere ababaka bano, batusomesa birungi, batuyigiriza birungi. Ittabi'u man la yas'alukum ajra, tebabasaba sente zammwe, tebabasaba bya bugagga byammwe, wabula babanoonyaamu kubanga muluŋŋama. Ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun wama liya la a'budu alladhi fatarani. Yenga nva ku kinzo obutasinza oyo Allah yantonda. Yayogera ebigambo bingi nnyawo, naye musajja wattu yafundikira attiddwa. Mukuttibwa, Allah n'amuwa ekirabo. Ekirabo Allah subhanahu wa ta'ala kiyamuwa oluvannyuma lw'okuttibwa kwe. Qala ya layta qawmi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Yagamba nti wallahi abantu bange senga baali bamanyi. Tunuulira Allah bwansonyiye, bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Allah ntadde mu b'ebitiibwa. Wallahi ali mbabitiibwa n'okutuusa olwali ayogerwako ila yaumi alqiyama, okutuusa yadda yaumi alqiyama alisigala ayogerwako, naye yali mubazzi, yali mubazzi. Omulala yali ku mulembe gwa Nabbi Musa alayhi salam. Ekyafayo nakyo Allah subhanahu wa ta'ala yakitunyumiza mu Qur'an. Firawuna naga nti wama ahdikum illa sabila rashad, nze byenkola bye bituufu, oyo muvubuka abalimba muyaye. Naye enkomerero ya byonna ekyafayo ekyo Allah kitunyumiza mu Qur'an olwa khutuba okuba nti eba nnyimpi, yafundikira Allah subhanahu wa ta'ala. Omuvubuka oyo yafuna okuttibwa, naye bw'amala okuttibwa Allah subhanahu wa ta'ala naye n'amufuula omuntu ow'ebbeeyi. Kikyategeeza baganda bange abalungi, kyonna ekyetaagisa tukikole, okulaba nga twongera mu da'wa yaffe amaanyi, okulaba nga twongera okusomesa eddiini ya Allah subhanahu wa ta'ala, abantu basobole okuba nga baluŋŋama, kubanga buli lwe weetuulako n'osirika, ekibonerezo bwe kiba kizze tekisosola, bwe kiba kizze tekitera kusosola. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. قول النبي صلى الله عليه وسلم صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بعشرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين خصوصا منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.